Kano Dr. Kiiza Besigye wanoe bukoma nsimbi mukuziika Kyanjo Hussein Kyanjo honalebo yali omubaka wa Makindye West. Onolalero lunaku olw'okusibula oba olw'okuwummuza Kyanjo Hussein Kyanjo ku bijja bya bajjajjabe mu nnyumba y'olubeera wano ebukoma nsimbi. Kano Dr. Kiiza Besigye y'omu abeetabye ku mukolo guno ogw'okusibula Kyanjo Hussein Kyanjo. Kano naye alina ebigambo by'ayogedde eby'enjawulo byabadde amanyi ku Kyanjo Hussein Kyanjo munywanyi we nfanfenfiira bulago era nga bano badde batambula bonna ebiseera ebisinga ku nkyukakyuka y'eggwanga Uganda. Agamba nti Kyanjo abadde amuwa amagezi mangi ku ngeri y'okugyako mu M7 era ng'amwongera amaanyi ne courage okulaba nti Besigye taggwaamu maanyi okusobola okugyako mu M7. Agamba Kyanjo abadde empagi nnene nnyo eri amaanyi ga Besigye banga nti Besigye bwe badde aggwaamu amaanyi nga Kyanjo amugamba nedda ssebo tunaakugyako musajja situka tutambule tugende tugyako mu M7. Kyanjo abadde wambala abadde wanjawulo era abadde mutwe omukakali oba omutwe ogw'omuyi gw'amagezi emabega wa Dr. Kiiza Besigye. Kati nno tuli bukoma nsimbi negataako naawe tulabe ebire bukoma nsimbi omukwogera kwa Kano Dr. Kiiza Besigye ng'asiima mukwano gwe Kyanjo Hussein Kyanjo bwe badde batambuza eby'okugyako mu M7 agamba nti ddi buddene era tamanyi bagenda okukikola naye kasita Mukama amututte amumuze mirembe. Bamashehe abakulu abali wano bamashehe ne imamu mwenna Abenju ya muganda waffe omugenzi abantu mwenna abekunganidde wano olwaleero buli omu mu kiti kye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Kitalo nnyo kitalo ddala ekya muganda waffe eyatuvuddeko byebamwogeddeko ebingi ennyo nzikiriziganya nabyo byonna era olw'obudde sijja kubiddamu buli omu yenna ali wano ayogera ku Kyanjo buli omu akoze speech ku Kyanjo ku bulungi bwe aboogedde bye basobodde kumwogerako kubanga buli omu ekimuleese kyekyo Kyanjo kye yamukwatako ekyamusikiriza okubanga ajja wano olwaleero tumwebaze olw'obulamu obwo era twazze nze nazze kwebaza Allah olw'ekirabo ekinene kye yatuwa mu musajja ono gwe tuwerekera n'amutuwera emyaka gino gyonna enkaaga mwegityo okumwenyumirizaamu n'okukola ebyettendo byakoze byonna yeebazibwe ddala Kyanjo Kiiza afiiridde mu lutabaalo era mulwanyi na migge atasangika ndowooza buli omu ategeddeko Kyanjo amanyi nti musajja atatya kintu kyonna bw'aba ategedde nti wana amazima wegali ajja kulumba mu ngeri yonna okulaba nti amazima ago gavaayo abadde mwenkanya yali alwe lutabaalo lwe tubaddemu ffenna kulwanirira obuki obwenkanya eggwanga muliraba ngeri gye litambulamu era kitalo nnyo nti alirese mu mbeera olwaleero gye tulimu n'olwekyo ekigambo kyange kiri kimu nti watulese mu lutabaalo luno
faba chariwo tujja kubanga tumulidde zamanya banafa ngachafiride alwanirira tetuchitukiriza nga tuvudde ku mulamwa ne tutakole ekyo ekyokulaba nti obwenkanya bukomyewo mu ggwanga lyaffe okusooka nti eggwanga tulijje mu mikono gyabo abaali wamba era abalikozesa nga bwe baagala ne likomawo mu mikono gy'abannayuganda era ne lisobola okutuweereza ffenna kyenkanyi mu mbeera eyo wano mulaba ebigenda mu mbeera olwaleero gye tulimu n'olwekyo ekigambo kyange kiri kimu nti waatulese mu lutabaalo luno ffe abakyaliwo tujja kubanga tumulidde zamaanya bw'anaafa nga kyafiiridde alwanirira tetukituukiriza nga tuvudde ku mulamwa ne tutakole ekyo ekyokulaba nti obwenkanya bukomyewo mu ggwanga lyaffe okusooka nti eggwanga tulijje mu mikono gy'abo abaali wamba era abalikozesa nga bwe baagala ne likomawo mu mikono gy'abannayuganda era ne lisobola okutuweereza ffenna kyenkanyi mu mbeera eyo wano mulaba ebigenda mu maaso ne mu kibiina gye nali nga nkulembera muwulira waliyo okuyuugayuuga ennaku zino ne mu bitundu ebirala n'olwekyo tuli mu kugezesebwa era nsaba nti ekizibu ekitambula mu ggwanga kitukoleko omulimu mu biseera bino nannyo nga tuwerekera muganda waffe okulaba nti twegatta mangu ne tulwana okutuukiriza kye tubaddeko nze bannange nabagamba dda nti twegatte naye ebyokwegatta nti tutunuulidde 26 gy'omanyi ekigenda kubaawo musajja kye yategeke dda akalulu k'obubbi nze nabagamba kwegatira mu kalulu ka bubbi si kyabirimu twegatte ffenna tulumbe lumu anaafa afe anaate anaawonaawone eggwanga tulikomyewo mu mikono gy'abantu era nze ekyo kyendiko ebyokulinda 26 nze sibiriiko ebyokutunuulira 26 sibiriiko ebyokubeera mu bibiina byaffe ndiwa FDC ndiwa bulu ndiwa yero ndiwa red tubiveeko ffenna twegatte tulumbe lumu tutaase ekyo Kyanjo kyafiiriridde ng'alwanirira assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu Kiiza Besigye byebigambo bye ebyo byayogedde byatuusiza era eggwanga bibadde ebigambo binyuvu bikyabudde bwategeezezza nti ye ebyokwegatta okugenda mu kalulu ka 2026 tabiriimu ayagala bannayuganda beegatte ku mulamwa nti teri kulonda wabula kulumba bulumbi kujja ku mwami Museveni mu kwekalakaasa oba mu mmundu oba ganyuka ganyuke oba gavuga gavuge oba omusaayi guyiika guyiike agamba banaafa baffe abanaasigala basigale balame nenga eggwanga Uganda linunuddwa kubanga ne Kyanjo kyabadde ayogera buli olusha nti Uganda tejja kutereera nga mwami Museveni akyatuddemu eyo entebe nti era Uganda etaka kutereezebwa naye okugitereeza olina okusooka kujjawo mwami Museveni ololoka otereeza eggwanga Uganda kati Besigye kyakumyemu leero ti mwenna bannayuganda twegaate tuyimuke twogeze eddoboozi limu si mu byakulonda wabula mu byakulumba tulumbe oba amasasi gavuga gavuge oba mboko zivuga zivuge oba muliro gwaka gwake nenga mwami Museveni ajjiddwa mu ntebe abafa bafe abawona bawone nenga mwami Museveni avudde mu Uganda bigambo bya Dokita Kano Kyiza Besigye era bikyamudde abantu ndowooza buli omu obiwulidde
kati gwe mu na Uganda kinaveri gwe okusalawo kyekisoboka okukolebwa. Ne waliwo ekibuuzo akalulu kajja mwa M7 mu ntebe tekamujjamu. Bannayuganda mulonda temulonda. Kuba bw'ongamba nti Uganda tunamu abannayuganda obukadde obusoba mwana. Naye ate nga tugenda okumaliza okulonda nga bukadde 8 obw'abantu bwe bulonze. Olwo abantu obukadde 3 baabali ludda wa, lwaki tetulonda? Nze nsuubira nti no Mwami Museveni okuveda nedda afuna obululu emitwalo millions 5. Kati bannayuganda lwaki temuvaayo ne mulonda? Batugaba Buganda yokka erimu abantu abasukka millions 8. Buganda. Ate Buganda batugamba yesingamu obuwagizi bwa Kyagulanyi ne Busoga. Kati millions 8 zonna bwe zeegatta. Ne watabawa wa Mwai Museveni kalulu. Bakale millions emu ne wa Mwai Museveni akalulu nga munamu yaddeyo ne mulonda. Mulowooza Kyagulanyi afuna millions 7. Ne Busoga n'afuna millions 2 oba 3. Kyagulanyi batayitamu. Oba omukulembeze yenna abayisimu batayitamu. Nze nsuubira akalulu asobola okujja Mwai Museveni mu ntebe. Naye bannayuganda tebannakuba sensitive. Batu banna bakufuna kwagala. Kulonda. Balonda naye abamu banji tebagenda kulonda. Ebikolwa nze ngamba statement ezimu zizoba zimalamu abantu amaanyi. Ngogamba mbu tewali kulonda tubiveemu tulumbe. Okay, okulumba kulumbwa. Nibwe kulonda kuba kutuuseewo nawe tugamba abantu nti mugende mulonde. Kuba kijja kusobola okubantu okumba kumamu okuba momentum okuba vibe enebalumbisa. Kuba sisula nomunayagana asobola okulumba ewatali kimuluma. Kino okusoko gendayo mukalulu nze bwe nsuubira kati munnayuganda n'anyiga n'afuna ekinyiizo n'afuna ne grounds kwanyiigidde nti nalonze ne banziba y'ensonga lwaki neekalakaasa. Naye kati olwaleero tojja kuyimuka buyimusi weekalakaase mpozi wakuba nti ngaolwanira buwanguzi bwa Kyagulanyi wa 2021. Ne kale tulinde bannayuganda banaasalawo bo nga bannansi ekirungi ekibasingira okujja mu M7 mu ntebe. Mbagala nnyo Mukama Katonda bankuumire tuli bukoma nsimbi mu kuziika Hussein Kyanjo. Bibadde bigambo bya Dr. Kiiza Besigye. Mweraba.